Mwebale kwe kumira kwa Ugandan lifestyle. Amanyanzi siga wa Murishid. Natera tuguse ne program ya fe Byansi Reloaded. Hey, mwebale kusubscribinga, kukomentinga, kusa nukushiyalinga. Bodamo naba sanza akaseira akazibu kufuma kakunene tuwa kutandika na mwemba sasira nyo. Atera nenyongiro kutumira mwemwe na awalabi ba Ugandan lifestyle mwanga yunaji musinzira. Walua abali Bahrain, South Africa, UK, America, Canada, Australia, Serbia, ne wana mugwange lya Uganda. Mumanyeti mukolera ddala omulimu ogw'amaanyi. Nga bulijjo 0 7 9 8 5 2. Enamba eri awo wansi ku screen. Enamba eyo ya kusala mubiri. Kasita ontunuulira bw'oti n'otunula ne vidiyo enkadde. Mu butuufu bw'oba olabira ddala nti Segawa teyasala mubiri, Segawa teyasala mu size, mwattu ojja kumanya nti kye njogerako si kitegera. Naye oba olaba nga waliwo enkyukakyuka ennene naddala nga ndi maaso go, awo ojja mmanya nti ka tuli ku mulamwa. Nammwe abatawaanyizibwa obulwadde bwa ulcers, mumanye nti nno ulcers ezo zisobola okuwona ne zigenda. Hii ne zigenda ne ziwonera ddala kasoba ng'ogenda kozesa eddagala lya abo eritalina side effect yonna mu kusala omubiri kozesa n'okujjanjabwa obulwadde bwa ulcers. Abasajja bangi nnyo mubadde munkubira essimu nti Segawa olanga eddagala lya ulcers n'olanga eddagala ery'omugejjo. Kituufu kati ffe abatalina ulcers abatalina na mugejjo naye nga tutawaanyizibwa ensonga endala oyinza tuyamba otya? Kale n'eryo eddagala weeriri. Kasita oba ng'omwami oyina amaanyi matono ng'olabira ddala amaka ago gali mu lusuubo omukyala yeekyanga, kuba ebyo tebidobeza bakazi. Kati nno naawe nkujjukiza nti eddagala lyo weeriri. N'eddagala lino eno mwenna abankubira essimu mbategeeza nti lya abo. Eddagala lino eno lya abo. Yes. Kale era terina side effect yonna. Eddagala eryo gw'omwami lyogenda okunkubira essimu nkutuuseeko, mwa tuligenda kuwa amaanyi. Teligenda kukoma kuwa amaanyi gokka ga mu kisenge, naye naawe ng'omusajja nga n'oba ozukuka ogenda okukola emirimu gyo emiraalala osobola okuba nga owuliramu amaanyi n'oba olina fatigue n'ebirala. Leka kwekwasa abantu nti nno baakuloga baakola ki, sooka ogezeeko emisuwa gyo giddemu gizibulukuke, then n'omubiri gwo guddemu amaanyi osobole okukola emirimu nga w'oteekeddwa okugikola. N'omukyala bw'oba omanyi nti omwami wo alina weakness eyo, tekikugaana kunkubirako n'ongamba nti mu butuufu mwami wange mwagala naye waliwo ekintu kimu ekikyansobedde. Naawe osobola okunkubira ne likutuukirako ddala bulungi, nali abweri w'eggwanga eddagala lino lisobola okubatuukirako ddala. Nno ebiseera ebisinga n'ekisinga okuleetera abaami okuggwaamu amaanyi g'ekisajja bwe bulwadde oba diabetes. Obeerawo nga mu butuufu owulira oli munafunafu kati obwo bwe tukwatirako ddala tusobola okubanga tukujjanjaba amaanyi ne gaddamu, n'obwobanga si bwe bukuluma nga kirala kisobola otereezebwa. Nga bwe nabagambako emabegako nti tugenda kubanga tulaba maama kosa ne mutabani we, ate n'omuwala asobeddwa agamba omwami wange amutwale wa. Kale katolekere program yaffe ey'olunaku olwaleero. Mwana Segawa, ogamba otya? Ndi bulungi mwami abuddu. Obulamu bulungi ondeete eno mu kookoolo mabega ganji. Bw'obadde oyagala nkuteeke mu lujjudde. Omanyi kati ebyaffe byatuuka. Nakudda wabbali. N'osobola okwanja ensonga nga teri akola ki? Teri awulira. Mbiyita omanyi b'ennaku zino engambo zibanga engambo, n'awulira akantu katono n'ayongeramu ne by'otoyogedde. Kakati gwe engeri gy'oli mukwano gwange enfa nfe. Nina ensonga yange. Ensonga eno ennumidde ebbanga ddene.
ensonga totunga matatera yekusa kubyambire mu bitiwe bitu kati sega we byemirimo nabyo bicya dawo ne binko bisapulesa kasete mukama alhamdulillah badampadde kayingira bulungi kasete kera mbadde ana wiranga buondaba ii atewa mmanyi ko vadda kakati tujja kutwala bigwanvu nyuwala ensonga enkubu ekuyisiza binono njabira byaffe byamameka byababiri wingendo okukyamya mumpa bule bula bantu kitufu ngambe toli kumuchi kumulamwa oli kumulamwa okay okimanyi nti nino omukyala ewaka omukyala mumanyi mama abaana omumanyi mama Rehema okay naye mabega kaawo kyesa kugamba emyezi giri nga ebiri nafuna yoko wanogotegezaki sigawa toli musajja ne musajja kakati bacha gabero noto kitegera kati nze kitegedde bwange okitegedde wafuna yo omuto wiba okitegedde nafuna yo omuto olo mama Rehema akadiye oliose nobuze kitu ekyo kakati nasoko tunuli emyaka jennina okay omukazi maze ne banga deni abana babo bakuze n'umukyala naye akoze iki mu mukazi takura munakulira kwa mukitegeza nawo okuze kati umukazi osobola okola n'omusajja tamusobola kula neera mukulira bwamu kakati gwesegawa kyogamba nti boba kati oli gwoyine wake uwo kyogamba gwogenda okufiirako ngekiba kyetagisa nena wato ya kwesiriwaza bwesiriwaza kuba wamaki anti kisinzira buli omukyayagala omutima gwe kakati babaga buli mukyayagala edini yafe oli mukiye ndi musilamu kati umenyera bwe oli musilamu akiba tulagira mbeka sita teka obusobozi sina obusobozi nze simanyi kuba manyi sobolo manya de sento inawo obusobozi obo nenga kuzaide endala sikeka kasejo kati bajoli ekyo mu kisomoronje obusobozi nina musaidizo na okay ate dini ne tulagira nti mu mazima amatuufu okufuna na okufuna hakki yokubiri n'eyokusatu n'eyokuna musoka kutula ne mukyala muki moto abamu yasokawo yasokawo yaba baba kakati we nafe aba baba wani gwo bogenda okuleta kakati ne bintu biringa byokuseka nedda sikuseka bwo yasa ona pisa mu byasenyu byati gundi esanyo liye mpulira ku mutima bwe kuba mwaka memanyo mya ku mama Rehema ne kuba mwana aka tukali aka fana nyikali mpuliranga omutima gukubira ku mukumu cyo kitero musayi gudde aha nkulaba kakati mama Rehema na dinjo gedde munayi okay ne mugama munange tukulanye ato kusobozo tukola ki Tuina. Tena awe mirimu waka. Mwino bori na. Mwino sobozi nina. Okay. Na iyo kati mbwinga uge mama Rehema. Mirimu miji. Juku suseko. Mirimu jitia. Antika kati la babana. Baba bakuze. Bamu zito wele. Oko kutula birira. Kufumba. Kuoza. Urusu ukuma woko. Uko, yokendo ukumaririza. Nika atinga nange nyinabye neta. Ganze nganzo umwami. Kata tulusi nenda banga nkola chi. Abantu baso amuya ambako ne babituki ne babimadidiza. Waliwo ebintu ebyabantu abakulu. Okay. Ebyabantu ebikulu ebitali byabaki? Byabaana. Lwaki tewewumuza? Andika kati kye olisi ensonga. Lwaki tewewumuza? Kati mbanja gala mama Rehema ne simukulusanya nnyo. Yako oyo kulusa. Akoye? Ii kati yo kulusa nnyo kukubata kwa. Ekyo kimwe munda waza yoba ye yakiraga. Amanyi kati wakati gwoli musajja. Ndi musajja. Mubamu lwezi janga hii njagala ateje na gamba atebedda ndi munimiro atebedda ndi kunte atebedda ndi mukoza ngoye echo kitegerekika erolo rufisa no manya ne nchalu nako mama omusajja atwa musajja chichi atika chovola ba chicha kumpisiza okitegerera njya kati ngamba mama Rehema na munyonyola nimugamba mbadde nkusaba mfune yo mutowo aba mutowe. Iya aba mutowe. Mfune yo mutowe. Akuyambe ko. Mutowe. Ii, amuyambe ko. Okay. Ochiya. Ni mama Rehema yabadde mubi. Nitukiriziganya.
Nangamba wabangu osobola. Ni yeti asabye kiri ekintu ekyo. Tosoka kwekebeza. Gweno gwageno funa. Yaha. Naturedo mombozi yola gawa mufuna da. Na mufuna na ina angi. Tiyo yati ichi ya ngambi. Tosoka kukola chi. Kwekebeza. Okay. Ila nangu mwazimu. Nga uvrazi wana butu wala tukola chi. Nituwekebeza. Okay. Ila mwanda mchi. Mulamu. Nangi ni mulamu. Na ye chitu echi numi umutwe sega wa. Kwa tunulina uori. Tengu ndabi bubonji. Omwano ya limi yaka angemeka. Goli na. Nga ye. Teambu ide, teambu ya miaka jimi tufu. Okay. Ni hizi mba ndaba. Mba labaramu. Ali miaka bili mweta na bili mmokaga. Gwola bila? Iwe nda bila. Kari chinene nyo. Aweza bili mwa musamvu. Na iyo, umuwala ya vaku choku kiliza ukufu mbiluanga. Tena we miaka jigenze mkoba mumanyino jibamu. Misi waleku ya kunde misa. Ah, just mbozi za bubuza. Sige waleku kunde misa. Mbozi za bubuza. Umuwala ya umukazi na yina. Agenda na kulimbwa. Siye nabamu. Togezanga noko lensobi. Togezanga noko lensobi. Kati nzuno. Numba miaka ameka. Ana. Miaka ana. Omwala gwe nafanyi wa miaka kumi. Abili mwe meka. Mwe vili ya mwesa. Abili mwe sato. Kati nga mungati ine miaka ana. Au ukuru utia. Ujitema. Ngotema ke meka. Kati ya uo. Liwa babamu abili mwe tano. Katoboi nukutema ke miaka angena. Na watema. Watema. Natema ni mugamba. Mugamba na ine miyake mene. Mugamba kwa problemi chuwara atachino. Omanye wafe. Gama zima go gari inti. Ibi wala atapitu mera tuchari. Nga wala mene kuchitange chiku menu. Kakati nangu wala mene chuwara atanga mba ya ate kakati oli mtu mkuru. Ate kakati wakaba jagamba. Ondese jaja. Ni mugamba. Sina juweza. Ekiwalata kya family. Ekiwalata kya family. Emyaka emitufu gya nyina. Giri emyaka 36. Olesa tukweno jitemya. Ena jikoze eki? Ni ojitemya. Eyo tuveyo. Na Yesu ngeriwo. Mutufu omuwala jetwa kirizganya. Makirizganya. Yeah. Kutya. Omuwala? Mukukirizganya naye okumufumbirwa. Okay. Bana munnyonnyola amazima ne mugandi n'omukyala wa iwaka. N'abaana bameka. N'abaana basatu. Nakigamba etakirina ako buki. Takirina ako buzibu. Omwana etalina ayo baana. Gambye omwana talina ayo baana. Gambye omwana akyali muto. Okay. Tutu. Nawo n'okalaba ne tumpita mu. Nawo n'okalaba. Bade oli kyali wange. Ah, nino omukyala. Oyina omukyala. Nebwe kali akana katukula. Njakula bako. Mama. Obanyambe waliyo badde kunaye. Gumwe biri. Bade tabakiriza kuroza. Mama lema. Mudduga. Nebwe kali akana katukula. Atom tanse mulangira. Sukulangira. Ekyo tofu kitofu. Naye gara mu family ntabike muko ku mujungu te. Omujungu te. Oyo. Omuchingi chingiri. Oyo. Omuchota. Kwega mambo tufu. Nawe baga nti. Yodinga muduga vateka nokeru. Nanti katina vizigo vijifule yokala. Ne mama re masoburo jiku atamna. Edache edate chenkana akana. Chenkana akana. Kakati. Mama re ma ya kiliza. Ina nanzi kilizo kukala chi. Okuowa. Ida dini ya fochimati kiliza. Mama re ma ya kiliza. Ya kiliza. Nenga ya sanyoka. Omanyinga we nagami. Tutuwa soka ni tutuula. Ne mwitiramu. Ne tukirizganya. Kuba naye mukyala muki musiramu. Ate na bakimanya nti abasajja tulina kuyana bakazi bameka? Si bonna. Ne lwaki wesi bakutuye? Tuli musiramu. Si bonna. Kisinzira kwagala kuno obusobozi. Naye gwe nno. Naye kye mmaze okulaba. Genda osome obufaaza. Bwagi mazima. Kata. Tumala okukirizganya. Tumala okukirizganya. Nangamba nsobola okukola ki okuwoowa. Kakati ekinnumi omutwe. Omuwala ono anjagala nnyo. Ate nange mwagala nnyo. Mama Rehema olwo tekyalina kyagamba. Mama Rehema. Naye mwagala nga maama w'abaana era nga Mama Rehema. Naye omuwala ono ekinnumi omutwe. Andaga tyanjagala. Era bwe mbaako n'omuntu gwe nnyumya naye nga mukyala nga si Mama Rehema
Ulabanga avako waya. Tashima intu uonamu wa soja kuongira kabara la babili. Ebe vidi ya kujia maso wa songa. Ok. Angana ya mazo, amazo kolachi. Okumpe echapa. Oshitegele. Baka duwana kwa ingamanti nyongereko mlahinzo genda. Kakati, umuchia rono, obomu warono. Mugamba ninde wawe. Nchari. Mwanjuri. Okay. Okitegeera. Ewaabwe waliwo abamanyiiko. Nange be manyiiko. N'abamusi bakola ki? Sibamanyi. Kati njagala ntwale ewaabwe. Tukyale. Baba kiriza muwawere ddala omulundi gumu. Mutwale. Naye atomuwala. Omuteeko enawo. Yakasembye mukama alhamdulillah adakya mpadde. Okay. Njesobola omuteekera ya kayumba wabbali bwe nabasinga tuuka kuzima so mupangisiza. Yes, so much for Nanya. Jackie is the Ganyan of you. Get up one jagger. A jacko kiriza. Okay, a jacko kiriza. Never to was winning now. Mother would cook brain to get up Chigambo Kuchari over Kumanjula. A day. Cacat is managed to fetch it. Catinema marry him a waka. Ambuza. Angambo, why? Omu to go a gambo, Kuanjula. Go a gambo, who are you? Tobango kukutide yibari o yagaruno yagaroli. Atanso kweke ngeo. Atanso kweke ngeo kwa na mgama ngeenda kuanjula. Era numujia we, wabamu towe ngeenda mumuraga. Okay. Nika tuwenjo gira kuri, adenu, aderi. Bindi miyo kutege ira. Kakati ungeri uwe juri mkwano wange. Kato mwala ya kuwansu wangachi. Ataji mpa. Chine chindu wakachimu gamba kati waisa obanga chini. Nata chitusa jaina chitusa. Okuwa mwe januari. Kwa nasoka ni mga mwe januari yawe nakuzo mwezi kumina muka agao. Tuchari. Nangamba hee kari kanzini yonko nechi. Ngambaba kuru. Okay. Kati weya nwaita wewe wichi emu wichi bili. Tuhingi deyo kusatu. Ndaba tako lachi. Tamuka. Tanyega. Nenzira mune mga. Nenzira mune mga. Oba wakaba aganyi mbulira amazima nti tojja kola ki kusobola tojja kusoba tojja kuntu anambakuru angamba tatu wali buki buzibu tewali buzibu nti wamu ogu mwezi ne gugwako ne tugenda mu gwoku biri ne muganda akali mu gwoku biri kale abata tata nnaitegeka ba mama tibanne tegeka tuchikoli kale ku gwoku biri nga gugwako nangamba kadde yacho ogereko okay katugugu tuli mu gwako satu. Ndaba aliati aliati obayi namusajja mulala ngatagala kungamba ekyo kisimanyi kati waki nkuyise soke kati gwe yeyo ni mtu kwano gwange tulabenge sije twinza okumpa kumagezi kati waki golowoza anti no ayinza okubayi nayo musajja omulala nti akwagala ku sente ekya sente ekyo kubawe bakwagamba kugamba sente kubanga lyemaze naye. Suri la konga ngamati mpaa ya atano. Suri la konga ngamati mpaa ya kakadi. Okay. Uchivuli da chunari badenga tumwaru na njegala kochi. Saint. Nithula wa baku sabi ya gamba. Mpaa ye mituwale satu. Mpaa ye na. Mpaa ye kumi. Okay. Uchitege fuke. Kwa numula atitarichi. Wazira leka njegala nganzo mchi. Umuntu. Nekati. Echukuntu wale waka. Buluwechi mugambu. Ulaba anga. Ye nyamira adenu. Fese echuka. Kati yao, chisimanyi chidi wakati yao. Kati kakati, nsonga zininu nzi ulide. Nenzo ndo wazabine bintu tuina bisoro vinga, nga tuli wamu na mchalo yu. Mechipa tusubo kane tumusinka, nga tuli wamu na awe. Nange ni mulabaku, dine tulaba chichitu inzo ukuzago. Na ye, tumase sinka nye tutia. Ukumu sinka na chirunjo ine nambaye. Tugende, omukubire, ero omuntu wabanga wu. Kitegeeza nti asobola okukkiriza appointment gy'obagenda okola ki? Okumuwa. Kati be mukubire si mulete wuwo. Tugenda musinkana nga tuli wamu. Wuwe waka oba tufune ekifo. Tugenda funa ekifo. Tufune ekifo. Amanyi engeri gyali musiraamu. Tayagala bufofofo buno. Tugenda bugira. Tugenda funa ekifo. Ekitegeerekeka. Obasirifu obulungi kuba tetwagala bintu bino bimaze maase mu bantu. Kuba ebina agenda mu bantu. Ne babimanya ati biyinza okukola ki. Omanya embeera y'ensi bayinza obiremeseza ddala. Kati tugende lunaku ki? Tugenda kati. Bwe tuva wano. Tekyo tumanya tino tukikwasaganya.
tuchimaliza nenga baba chala babili unawasubula neto wenyuma aga tuwenyuma kati kankubuze chuga bofuna bofuna no bato wakatadde waka tobeera nako zabiyo kwa kuse nisibite gira chindegeza tivu wafuna kano kamami kako nako sweet okay akutakari iyo nze sina kuko nabona bokampa sabolo zira kandi kurekere na yegwe kati already you know okubiri na yena ibyo bikora omanyi bubobera omusajja nga akasente oyina ensimbi yekola ki na sente oyina ebali baba yine zisinga zinufugo zoyogerako nenga ate mwatu bayina omukyalo omusajja basudde yagamba Obadwa ali ruyimba olubulirako nalubulira. Tisenga abakazi, senga abakazi mandazi. Yali koze iki? Yali muri dwaga tunda. Ah ah. Yali lidago. Gwego singa. Osaje agasenga abakazi mandazi. Nti mbutufu nali lidago. Eh? Ona abatuka nakagamba nti bamala kunku bamiggo kuva ku kabashi. Ngori kayimba kabasudde kakuwaga. Tugende. Kumaga. Nega mazuri. Na yoli mkuseka. Wachizula ndio mkaza ino msaji wa mulana. Wakase kuseka. Echo gina chiko lirachi. Wala kutu mdo umatema. Na yoli do ina baka hapo. Manyintu ina yowe waka. Boria rumonde eche emisana. Nomori eche guru. Noba wakira kunye chai mkumachuma mkazi na mkutera kusuwani. Mbao chai napata iti wayo. Olidde rumonde eche emisana. Omulidde ekyeggulu bamukuwerere ne kumacha ku kyayi. Kati kwebyo byogedde oba otegeeza ki? Kyetegeeza nti omukazi wa waka yaba wo ssaawa bina. Niira omuwala ekiseera n'okyusaako. Kati kitegeeza gwe just nti olina kyoweetaaga nga gw'omuntu. Ate era nga bwe nagambye nti maama Rehema muddugavu. Ate kana akana kiru. Kwa gamba, osaze uwe kanikirire kumuto. Sikuwe kanika. Eh, Amanyo nina. Nida. Anu babi kola na bulu unji. Amanyo babi kola. Wali yoko na baka itakani. Wabada babu tunda mba uli dobula angu. Tiyo musajia. Nenda wachoba we bonya bonya. Ne bonya bonya. Toku baku we bonya bonya. Gwa hizo okuli nyomuti goto sobala. Jebali no wanukwenye ugwa. Techisoboka sebo. Okay. Techisoboka. Katiche chetu soke tuwekele kono kuno mchara. Tulabichi chetu zako. Nita ngambe niti ndu waru gamba. Tugele tuwekele na ye. Kupaka tibindu kati. Tibicha alibi ya mkukutu. Tibicha alibi ya mkukutu. Mifuse bia public. Duwachi. Nzewe bwajia. Katutuitu isi nganyamu tuwe wabulemu. Bwajia. Nzesoke mve woko. Goyo gire na umaganti owae. Ensonga etuleese wano mukulu ono abadde annyonnyoddemu ensonga eno jangu tukikoleko tugenda kuba tukwatagana mu kitundu ekiddirira kineeno naye temwerabira ku 0 3 0 9 6 8 5 2 bulwadde wa ulcers atawanyizibwa omugejjo naawe atalina amaanyi ga mu kisenge oba omusajja omunafunafu ng'oli luyongoyongo Litanile ligenda sobola okuzibukula emisuwa oddemu okole kyoyagala okukola nga bakikola olubereberye. Kale katusigala mu kitundu kyaffe ekiddako.